Ziza Bafana ye katonda wa raga atunyonyodde some reasons why Saha justification why Saha yalina okubeera president lwaki Saha bo bamukiririzaamu nnyo. Why is the energy so much in the air? Is it because mukowa sali musale? Did you know that Saha sokolindeko very. So we are still justifying Saha lesa amanyi mangi nnyo gwali ku social media. If you're watching me, is Saha a right candidate? That's all. Chogere on a honest opinion nga tolina bias kubanga kiyamba opinion zammwe oluusi bazinyoma nekyoteesa oluusi ate bwe bakigattagatta kiyinza okyusa. Saha bw'omulaba agwanidde kubanga the cards displayed clearly indicate nti Saha ayinza okuwangula, clearly indicate against all odds ayinza okuwangula. But is Saha the right candidate? Gwe bw'omulaba does he feel that capacity eyokubeera president wa umma? Bimpe ku page awo bambi help me pay, I'll read those zena asobola ngenda zisoma tonight. But let's see Saha Ziza Bafana's reaction, not because he did a song with him abantu baffe, but this is on a music perspective. Chichalowooza ng'omuyimbi ku Saha. Ndi mabega wabajje empapula. Ndi mabega babazije bangi ne kati ndi mabega wa Saha. Kubanga wa mulembe gwa Kibuli ababaddeyo abamu basoma nnyo tetulabye bwe kituyambidde ekyo. Ne tulabayo abayimbe nnyo tebalina bye batuyambye. Ne tulabayo abaifula bategeere nnyo nabo tetubalabye. Kakati bye tulabye bintu kubanga bikyuka nti eno government eno industry government yabadde ejiyambako nayo yennyini ekyogera. Nayo obuyambi buli luddawa bwetuwa. Kati ebyo twagala okuliviringira tusaba Katonda atuyambeko abayimbi baffe ngabo abali mu kuvuga kati Saha avuganya nnyo kuba tuli mabega ate abayimbi naddala ab'amaanyi. Just kye tutagala kwe kubeera mu bino ebintu obuvuyo bannayuganda tubeere bomu entebe simbu nno bakulonda obeeramu era tulonde omuntu gwe tulaba nti ayina okitegera ayina omuntu asobola abantu abasobola okukuba yiti ku yiti abantu ng'amanyi okusanyusa abantu bamwagala daily abantu abasobola okugamba akulowooza ffe ku mulembe gwaffe guno twagala kulabanga era abantu bagenda kulaba okwegatta okugenda okuba mu industry kyekisooka nga Saha ali mulamwa bino ogenda kulaba nti abayimbi tuyina amagezi mangi nnyo kino kyekibadde kibulawo okwegatta okubeera obumu kubanga abantu batuwadde obwesigwa okitegeera abantu batwesiga abantu batwagala abantu batusasulira okitegeera katubula mu kintu ky'abantu ababadde bajja n'owulira nga bowulire Nigeria gwe blood okimanyi nti gwe bukyaffe tubaawo nze ndi fani wa Kamiri wa Bobby Wine wa Bebe Cool wa Juliana nesibalaba nkoko shame okujjako MTN oba company yonna eyamani oba TV oba radio ng'egikoze nga buli omba musasudde separate ng'ate abayimbi gwetebeza mu camp kyovola nti Katonda olimba lw'amaanyi nti tuli abantu collaboration kati ku mulembe gwaffe kwe kuli woolabira nga olaba collab abantu bagiyagaliramu oba ku mulembe gwaffe twagala okulaba nga twegatta ne tukola oba ekivulu kiba ky'amaanyi kyo tuva tulonda Saha kubanga wa mwoyo. Industry ebaddewo ebbanga lyonna nga abantu abasomye weebali era abantu n'abagirimu ne ba president kati abaliko ssebo baasoma bate bali smart naye oba smart bwabwe ate bulimu okunyakula bulimu okweyagaliza bulimu obwannakyemalira bulimu okubanga okuyimba tebakutwala nga business okitegeera kati nti twagala gwero jjakye mugenda kiraba okitegeera nga bolaba bwe twalita omukulembeze n'avuganya ku bwentebe ya president era of course olaba okwagala kw'abantu okuliwo nti twagalamu abantu abo abasobola okujja ku kinyuzi tetuli bumu tetulabangako kuyambibwa konna kwa government music waffe tumukola fulaba tukola music content ffe tukoma ku stage kyobala tulwanira stage ate ng'omuyimbi alina kuba mugagga ng'alina waka akoze eki yeebase empenda ffe twagala okukola kwe kubanga omuyimbi agaggawala ng'agaggawaza abantu be babeeramu bwe mba mbeera ku kino ekitundu nina okubanga nnyambako n'ekitundu kubanga ssente tuba tufuna nnyingi bwe turespectinga ababebe babaddewo biki naye kale bakkirizeemu bagambe nti katulaba amaanyi g'abantu kuba ekintu kino twakiyingizza mu bantu babadde nga balonda wuma gyeri era bibadde bigenda nga maaso naye nga audience tekola ki temanya kati byayingiddemu audience era audience ogiraba bweyagala omuyimbi akwasaganya omuntu munnayuganda okuva ku muntu wa wansi okutuuka ku muntu wa waggulu ekintu tetukyagala mu nnyo olucorporate olwo kukutandika kukutuleetamu ate nnyo luzungu wano ensi y'abannayuganda muganda wange luno oluganda okwebaka ne mama wange Bronze ndi muyimbi nkuba ebivuga mmanyi oluganda lwe limu ku nnimi z'okuba mu music
bro n'owulira nga feeling ng'owulira omuntu toyagala amale ng'owulira omuntu toyagala amale ng'owulira biringa ebiconnecting nga n'omuntu si munnayuganda aga Katonda muggulu kati twagala abantu bajja wano kujjamba omuzungu ate tuleesa abazungu simanyi bakole studio bakola byuma tulina amagezi agabikola nze tebanjigiza nkukuba kivuga mbikuba okuva ku ngoma enganda okuva ku ki balina tuwa bivuga batuwe ki tubalage skills zaffe. There you go. That's Ziza Bafana, dancehall general. Ziza Bafana mulabe duka. Dancehall wise mulabe duka. Don't get close to that guy when he starts dancehall. Let him be dancehall general. Ziza Bafana. And of course mubayimbi in the top 10 singombuza abayimbi 10 abasinga. I will underline that guy mwali. Now there is something trending on social media. What way to training? I think you've seen it. But then I'm going to show it to you. After all, this is what gets me paid. Bebe Cool